It is the final channel being the no. E Edi Mutwe Nubianidi Nabalala Satu Mubaviri Baziduwa yoku komera Echitalia Ndowoza boba nokwe imirida mukoti ya maje kuganye Itabalo ya babu nebagamba tebagenda kuda mukoti ene ya maje Kusaba kwe imirida kubachida bikanga wali waji kozesa Ngabote baje kusobola bintu ngabino Banono babadeba zene migu kujawejo nentu wala za wezo na Ngabamanyo uluwale do chida bikachigwa badeka Koti ya maje gambye ndi elino kwe dalikiri antipano enebata Baja kudamba kore akavuyo nga kebaba kwa ataba kora Dozo buvuyo bokuwe karakasa Na abantu bano bakwatibwa kalangala Sijukirawo nnyo kulaba kavuyo nalabanga buli omu yakkiriza okugenda mu mateeka mu mirembe naye kkooti egambye tetujja kubata olw'ensonga z'ebyokwerinda n'okwekalakaasa okwo tetuli bamativu bulungi tebajja kikola Edi Mutwe Nubian Lee Badani Magic bonna babadde mu kkooti Marshal olunaku olwaleero emisango gyabwe girabikanga jjo olitwali tugamba bajja batanga okulonda kuwedde okulonda ne kugwa kati ndoza bajja batanga omusango omukulu guwedde ndoza wiki ngemu ng'omusango ogwo guwedde ogwa Bobi Wine gwe yalopa yo President Museveni ng'agamba akalulu yakakwatamu n'embeera akalulu gye kabeera ojjukira bano bandibadde nga bajulizi omusango gw'eno UP ekizibu ekijja okubaawo nti abajulizi abasinga ate basibe bali mu kkomera kati abo simanyi kkooti kyene esinziirako kuwoza oba eneebasaba abajulizi babaleete mu kkooti Naye ate omuntu ali mu kkomera tayinza kuwa bujulizi. Mu ngeri ennyangu omusango guyinza obulwako abajulizi. Okay. Tubasabire baganda bafaawo tulabe nga babata. Nabo basobola okunyumirwa Uganda. Nga gwe naye bw'oginyumirwa. Oba nga naffe eno bwe tuginyumirwa Uganda. Bobi Wine onaku olwaleero. Jukira president wali ayogera ku lw'omukaaga. Yavaayo n'ayogera ku kiwamba abantu ekyaliwo. N'agamba si kiwamba abantu wabula gavumenti ekwatisa mateeka. Abantu abekalakasa mu kwekalakasa kuli onako olwaleero Bobi Wine avuddeyo n'ateekayo list erika abantu over 200 names nga kigambibwa nti bano bonna state yabakwata n'ebatwala mu motoka ezo ezifuuse buli wendi nkusiba oba wonna wondabira dduka mulabe dduka ye drone gye mba njogerako bano bonna batwalibwa ebitongole by'okwerinda ne motoka ezo ezisomba abantu wano ne wali nnyinza okugamba nti Chunga chichi aliao na kune nini president walia yogira. Waluwa ata maulira gaji yangaliwa mulongo wa NUP. Atomedwa emoto kegambi wantia. Inzo okuma na yoya li droni ya liya kweri nda. Tunafuna bukaka funa yenga. Abasinga bagamba. Droni yoyo yaliye mononye zebanga. Weyamula ba. Kuluna ufocho muku ata. Ba muku wa bukubi gali. Echo nachone chiveranga. Chikwa. Banayi. Sungu. Bwali bunji. Omuntu muku ata mmosibe. Haba sobolo kuwewo zako, na ate wabata ina musango, wabali no musango, na vunani kwa mateka, ndo oze komera, bagamba kwagalize komera, kwagaliza kufa. Na yato kufanga tutu usemu komera, atecho nacho chibachibi nyo, chenyizo gamba. Ti anyway, tiduna kakasa, mauli lago, na inga kikagata ambula, Bobi Wine atadeyo listi, onyizo genda kupeji ya Bobi Wine, no somako, onyizo kusanga kwa muntu weyahula, Owo inzo kusanga kwa muntu ogomanyi. Soge na Facebook page ya Bobi Wine. Ojia kusanga ya manyaga. Gasoba mbibiri. Gaba nafe. Haba NUP. Haba kwa atibwa. Haba NUP. Haba kwa atibwa. Oba uwo naba kwa atibwa mbisira vyo kulonda. Kasobolo genda nononya kumanyago. Bobi Wine agatadeyo. Onda koralero wadeyo press conference. Polisi weteke zanti yote ina drone zitali yuko namba. Ezo zemula bazilike zitali yuko namba. Ebisere bisinga namba plate zazo zigwa olaba drone nge yitawo ngoba ya byakweli ndaga teriko namba namba plate yayo eba yagwa eba yagwa nejibula ko kati ngate nate bayina chakola bayina kuvugirawo naye banaye bali ba maulire go abantu nawe ne wesekerera polisi evude yonge nyonyo na press conference ke gamba drone ze mulaba ezitali iko namba namba ziba za good bugwi Ziba za agude bukwi. So teba chigeli ya kubira anga drone te kuliko namba. Chuchifunde ku polisi sinze chogede. Gosolo kumbu lida chochirovo za kejo. Chuchifunde mu polisi. Drone namba za azo zigwa banaya. Atewe zigwa bantu. Muzido ndate muzito wala ku polisi zida anga kuziza ako. Okay. Okay. Chiyo gedwa. Ejirala.
abantu ama bateka ifananye bya drone ku Facebook muzisanga mu bondi obanga zigenda mu bondi kuwa musoro nazone muzikuba ne muzigamba zizo drone ezitwala abantu eyo na side ya police jenkuwa mu press conference badde woru na kulwa lero Nuhuza, sija kusuka onyo, kusimanyi, chochiro uhuza akecho, nyinga kika mauli lakavote kupolisi. Weto yongela yo, wali yo musajja atanywa kuteka, nai, abantu wa imba kaimba, mitima jaka luba, na ya abantu wa mjile vika nemi bidi jaka luba. Mukasera kanonga drone zitu wala bantu, zitu wala buli akore fujo, wali yo musajja avude yo. Na akora kasita tiyo, aka President Museveni, Kastatu na akambaza bulungi engoye n'enkofiira n'akateeka ku street n'atandika kawewenyula emboko ng'akavunaana munno ono gw'enkuba ono gw'enkuba ye yabba akalulu ye yakola efujjo lyonna so mubonereza y'ono gw'enkuba poliisi n'emusanga n'emugamba lwaki okuba sitatu efaanana ey'omukulembeze munnaaye n'atwalibwa tisimanyi omusango ogugenza omuggulwako kwe kukuma mu bantu omuliro Woteka osi tatu nojisavule mboko, chite gezo inechifana nye chinene chosi indika. Wadesi muntu kuosavula na ye, olinechifana nye chinene chosi indika. Polise jaku etaka achi nyonyoleko. Na yengo yonayemu na Uganda. Awanda mba ine mibili ne mitima, emigumu. Drone zitu wala bantu, no kugira kubo ugezi vote. Ziba ambili goze njini. Tulimukutia, tulinaka imba ketu imbe ndaku zinubaka. Kwatia nyo, titiriri. Titiriri, titi, watia, watia, na yesewo, omusajjoro. Story nji zabi ni ngamba. Ononga mutima mubiri gwa karuba. Mutima mubiri gwa karuba. Ono tayinza kuyimba tumbi za sound yokka. Kine chikolwa kyakoze mu kibuga wakati. Ngero manyibwe kirina okugwa. Ndi kigwa polisi kututte. Aina omuzindalo, aina kebo ya waya, akuba. Tatu javumbye obaje yegulide efanana omukulembeze weggwanga ndoza kati wagenda mukuba paka waye yo jakutte wene kutuka kutukane gwawo gandaba osabira mikisa mierere katonda akusasire kubanga wo inzo okubanga omanyi kyoliko esawe eno sija sukawa ngaba wade it is the final channel binde no I'm out This is not the swagger if you jump a walking. How not go down your boho? It's on the beat. Kata ndi kawo tam disi firi mu njanjula Teke mikono wa gulu ngamba mbengula Tipo pusanze murade kadi musidula Vamu kubo kwe helda na kula wula Data ono ni konto ini opuhu So get it, get it, get it Taka sukara ini katonda ya nyanukula Beni nyaku stage ndulu ya nyanukula Hallelujah, gomu sumba mbulila Praise God, mukama ya nyanukula I said I'm on the konto ini opuhu So get it The Lord is my shepherd. Manyiga katonda, boma sige kubonyo ngalipanga. Wasige katondo mu, boma sige kubonyo ngalipanga. Kiriza bu kiriza. Who gonna kiss to the beat? Lord God. Who gonna kiss to the money? Lord God. Who gonna kiss to the fame? Lord God. Kiriza bu kiriza, katonda wa jakola. Hiti ba muyite Illuminati Nse nemende katona anga puti ni ku Russia Nemende katona anga museve ni ku Uganda Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe Ni ku defiance woko tuwaka ya Ghana Ndi wa UPC wa Daniel Mye ya Tonda Ndi mbi the greenie siba mumu sibe Na iwe ndu kokola anga sula kakasati kayero I will not the kato ini opuhu Njawa samula hip hop upaka yomu nakiriza Hallelujah, gomu sumba mbunilo Praise God, mukama ya nyanukula Manyiga katonda, boma sige kubonyo ngalipanga Wasige katondomu, boma sige kubonyo ngalipanga Kiriza bu kiriza Who gonna kiss to the beat? Lord God Who gonna kiss to the money? Lord God Who gonna kiss to the fame? Lord God Kiriza bu kiriza, katonda wa jakola Wange manyika katonda Nkongo nye chigoma nawe chikusunda Minayama wa mfamu wa
fala bandunda ne katondo mula munze ye yanunula naba kaliza chokanga wote banja kaliza nakola birunji na yebichamu byebasa sula le banninyirira le banfule chitakasa na yamanyika mukama matundi wakulu bani nyakusteje ndulu matu wakuba haleluya ngomusumba mulira praise god mukama yanyanukula au nondi koto inyo kuhu eye ba infra kamanda derikito Maniga katonda, boma sige kubonyo ngalipanga Wasige katondomu, boma sige kubonyo ngalipanga Kiriza bu kiriza Who got the Christ to the beat? Lord God Who got the Christ to the money? Lord God